katono nnyo. Njagadde okwebaza Honorable Muwanga Kivumbi, deputy waffe owa Buganda, olw'okwogera ku nsonga zino. Muwuliriza bulungi ng'ayogera ku nsonga za mukulu waffe gwe twalinga twenyumirizaamu, Norbert Mao, okuba nti kati ayogera ebyo ebitali mu nsa. Era ne mbagamba, bannange, mutuwulirize nnyo kati n'ebiseera ebijja mu maaso. N'abalikodinga ebigambo byaffe, mubirikodinga ennyo musobole obiyimirirako mu biseera eby'omu maaso nga tukoze ebituufu oba nga tukoze ebikyamu. Norbert Mao alina statement gye yakola enkulu ennyo. Yagamba nti bwe bakusasula okufuuka omubuyabuya, then okutegeera kwo ne bwoba otegeera nnyo kuba tekukyalina mulamwa. Yali musajja ategeera ennyo, yali musajja gwe twagoberera ennyo, gwe twegombanga ennyo ng'akyali guild president wa Makerere University. Yoyo Norbert Mao yennyini gwe mulaba, yoyo oli yoyo munnange. So tetujja kusaasira ye, naye tujja kusaasira ab'eŋŋanda ze, abako n'ab'emikwano. Nayagadde okwogera ku nsonga y'emisaala gy'abakozi abasinga omugaso mu bakozi ab'eggwanga, ng'omwo mwe muli abasirikale, abapoliisi, abakola mu prisons, n'abo abatukuuma bonna, abakuuma ddembe, mwe muli abasomesa ku mitendera gyonna, mwe muli abasawo oba abajjanjabi ku mitendera gyonna. Nga bwe mumanyi, titwakyogerako nti abasirikale baffe oba oli awo n'ekibaleetera okuyisa abantu obubi n'okubatulugunya y'embeera bo bennyini gye babeeramu. Era nga kyamazima, ne baba batukwata batugamba mutulwanirire. Twayogera ku kirowoozo kyaffe era nga tukyakiyimiriddeko ekyokwongeza emisaala gyabwe bonna, era nga mic check, twabasuubiza, era nga ekyo ekisuubizo kikyayimiridde, nti bonna bakuuma ddembe, abasirikale, abapoliisi n'aba prisons, ajja okusinga omusaala ogwa wansi, omusaala ogutandikibwako gujja kuba gwa 1 million n'okugenda waggulu. Tumanyi nti ekyo kyatiisa nnyo Museveni era n'apapa, naye n'ayongezaako omusaala gw'abo aba ranks eza waggulu. Museveni, si kye twagamba. Va mu ntebe eyo tukole ekituufu. Ekituufu kye twagamba kwongeza musaala gwonna, era tujja kwongeza gwonna. Era mmwe abasirikale n'abapoliisi abatanayongezebwa musaala naye nga muli eyo mulobye, tetunnaba bategeera. Ng'ovuddeko abasirikale, abasomesa we twogerera kati bali mu kwekalakaasa, abasomesa amasomo ga art, kubanga abasomesa amasomo ga sciences bo emisaala gyabwe gyalinyisibwa, aba arts ne batalinyisibwa. Ne bano abasomesa bayita mu mbeera y'emu, basomesa abayizi be bamu, balina omugaso gwe gumu mu ggwanga. Kya buswavu nti n'abo abafuga eggwanga lino, nga mwe muli ne Museveni, banyoma arts ate nga basoma arts, abalala basomesa ba arts. Anyway, twagadde obubaka buno bugende eri abasomesa bonna nti temuggwamu maanyi, giri myezi bwezi okubonaabona kwammwe kuggwe. Museveni tugenda muwangula, tugenda mumuggyako, tugenda kwongeza emisaala gyammwe. Buno obubaka buleme kukoma ku basomesa ba secondary bokka, naye nammwe aba primary, nammwe muli basomesa era mulowoozebwako era muli mu plan. Naye ate buleme kukoma ku basomesa n'abasirikale bokka, nammwe abasawo, ndaba tulina ne wano abasawo mu bakulembeze baffe bangi, emisaala gyammwe gigenda kwongezebwa, era mukube nnyo ekikopo kuba mwe mulidde empanga. Sijja kuva waggulu, basebo ne bannyabo, nga soogedde ku nsonga ya documentary mwenna abasinga obungi gye mwalabye, ekwata ku bannyinaffe ne baganda baffe abatwalibwa mu mawanga g'Abawalabu, naddala Dubai. Ndowooza mulabye okunyigirizibwa n'ebbula ly'emirimu n'emisaala egyekekwa abaweereza mu ggwanga lino gye babeeramu, okusanga ng'omuntu alina degree oba masters degree ne n'omusanga ku stage ya boda, oba n'omusanga ku mudaala gwa chapati, oba n'omusanga mu mirimu egiri wansi bwekyo kye yasomerera. Embeera eno Museveni gy'abataddemu, ojja kusanga nga baana bangi nnyo bagraduatinga mu university naye ne bagenda bakuba ekyeyo. Naye n'omuvubuka bamuyita Dr Morgan gwe nasanga e Dubai eyo nga muyivu, musomesa, musawo, naye yagenda kuba kyeyo. Bangi nnyo abali mu mbeera eyo. Kyannaku nti abantu baffe bamaliddwamu ekitiibwa, banyoomeddwa, naye kyassanyu nti akaseera ako akanyigirizibwa katandise okusembera ku nkomerero yaako. Kaakano basajja bannyabo, ensonga enkulu gye nayagadde okwogerako olwaleero si ze z'embeera ze tuyitamu. Bino tubiyiseemu emyaka 40 mu kuvanga Museveni awamba ensi yaffe, era singa tetumuggyaako tugenda kwongera obiyitamu paka Yesu lwalikomawo. Ensonga lwaki tulina obikyusa, ate okubikyusa kati, buli myaka 5 wabaawo omukisa, omukisa guguno guzze omulala gwe njagala obbasaba ababadde batannagwetegekera mugwetegekere. Abamu ku ffe tubadde tutegeka obwongo bwaffe ebbanga eriyise. Nze ali wano maaso gammwe mbadde nfumiitiriza okumala wiiki nga nnamba n'okusukka, nga ndowooza ebirowoozo biwanvu nnyo, nga nsaba essaala mpanvu nnyo, nga nfumiitiriza, nga ndowooza ku kulonda ki kwe tugendamu. Ffenna tumanyi okulonda okubeerawo nga nakyemalira yali mu buyinza. Mu kulonda okuwedde baatemula bannaffe bangi nnyo, ba Frank Senteza n'abalala babatutemulira mu maaso. Bannaffe bangi nnyo babuzibwawo, tetuddangamu balabako. Bangi batiisibwatiisibwa, bangi basobezebwako, abalala bakyali mu makomera. Bino byonna byonna byakolebwa tusobole okupowa, naye twagaana okupowa era tetugenda kupowa. Gye buvuddeko navaayo ne neesowolayo. Njagala okubeebaza mwenna abanzikiririza mu bisuubizo bye nali mpadde National Unity Platform, era njagala okwebaza ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform olw'obwesige. Bassebo ne bannyabo, yenze kennyini gwe mulaba agenda otwala Museveni akaasa, era nga njagala okubategeeza nti kati tewakyawera na wiiki, nnaku ntono nnyo okugenda okunominatinga nga presidential candidate. Naye nga tetunagenda eyo, njagala twala obudde okumanya era okwetegekera kulonda ki ddala kwe tugendamu. Kuno si kwe kulonda okwa bulijjo. Omuntu yenna yina abadde n'okubuusabuusa ku kulonda ki kwe tugendamu, okwogera kwa minisita Museveni gwe bayita Norbert Mao mwakulabye, era okwogera okwo kukumala okumanya buli kimu kye batulowoozaako na kye bapulaninga. Ekyomukisa omulungi titumaze ebbanga nga tubagamba nti abatunyigiriza si bamaanyi nnyo, naye ekisinga obba w'amaanyi n'enkizo kuba nti batuliira munda, kuba nti balina bannaffe oba betulowooza oba betwali tulowooza nti bannaffe, abajja nga bambadde nga ffe, nga boogera nga ffe, ne batwerimbikamu, naye nga bakolera mulabe. Ne Katonda wabeeredde nti teyeebaka, Emmanuel Bwanika yagenze neyambala Norbert Mao nemwogeza amazima amakusike, n'atutegeeza era n'ategeeza eggwanga nti mu gurupu yaabwe balimu ebibiina 5.5. Era yatutegeezezza nti ye ne Mwami Museveni ne banne beyamenye, bemumanyi obulungi oba bemujja okugenda mu maaso nga mumanya, be bali ku ludda olwagala okukuumira Uganda mu mbeera gy'erimu. Yayongedde okittaanya nti Uganda erimu ebibwayi bibiri, ekyabanyigiriza n'ekyabanyigirizibwa. Kya mukisa mulungi nnyo nti abanyigiriza yabatulaze. Basebwe ne bannyabo, mubamanye beebo, era bwe babatuukako mubayise ng'abanyigiriza abantu bwe bayisibwa. Njagala okusinziira wano okutegeeza Mwami Museveni ne banne nti tetubatya, ekisooka. Ekyokubiri, Bannayuganda baggulawo dda amaaso, temukyasobola babuzaabuza. Ekyokusatu, tugenda bawangula. Ekyokuna, ate nga kyekisingira ddala obukulu, tetuli baddu bammwe, tetugenda kubeera baddu bammwe, tetulibeera baddu bammwe. Yes, kimaze ebbanga ddene nga deputy president waffe bwakyogeddeko, naye kyamukisa mulungi Tibamaze ne beeyoleka. Bangi be twawanga ekitiibwa, bangi be twakkiririzangamu, naye mwatusala basajja mmwe, mwatusala magenda n'amadda. Naye kya mukisa mulungi nnyo nti akaseera ak'okubikka abantu akatambaala ku maaso kaggwawo. Kya mukisa mulungi nnyo nti Katonda yasitula abo abaali batasuubirwa. Kya mukisa mulungi nnyo nti buli munnayuganda yenna yenna kati amaaso gaggulawo, tokyasobola mulimbalimba na ttaayi oba na gaalubindi, tokyasobola. Ate kuno si kulumbagana bambadde gaalubindi oba amataayi, naye nga kyenjogedde era kyekyo. Twalabye Mwami Norbert Mao ng'agamba kuno okulonda kugenda kuba kwa kasirise, era ng'agamba ffe aboogera agenda tutusirisa. Njagala omutegeeza nti ffe abamu okusirika mpozi nga tuli mu ntaana, ate nga buli omu ajja kugendayo. Nammwe abalowooza nti mwe bakatonda, kyannaku nnyo okulaba nti abantu abayogeranga ebyensa kati ate beekendezezza. Nti omuntu eyali nga ye pulezidenti wa ekibiina ekyeyita Democratic Party kati agamba democracy talina kifo mu Uganda, era alina n'obuvumu obugamba nti ebiseera bya Uganda eby'omu maaso tebigenda kusalibwawo kulonda, n'olw'ensonga eyo tebigenda kusalibwawo bannayuganda. Oyo mumugambe tujja bikolwa. Basebo ne bannyabo, njagala okuwa obubaka buno eri bannayuganda bannaffe mwenna nti muli ku lwammwe, tuli ku lwaffe. Eky'omukisa omulungi tuli bangi, eky'omukisa omulungi tusobola okubikyusa byonna. Basebo ne bannyabo, musobola okukyusa ensi yammwe, tusobola okukyusa ensi yaffe. Museveni okulaba ng'akola bino ebintu byonna, ng'akwata sente z'amalwaliro n'azigulamu bannabyabufuzi, n'azigulamu abaana b'omu ghetto, kitegeeza nti ayidde abulako majaani. Buli we mulaba nga batulwanyisa nnyo, mumanye nti tukutte awatuufu. Bwe mulaba basiba, mumanya nti banoonyamu abatuufu. Kireme bamalamu maanyi nti bakutte Waiswa Mufumbiro bamusibye, nti bakutte Kaija bamusibye, nti enkya banoonye Nyanzi, luli banoonye Nubia, ne lulala banoonye Rubongoya. Muli baddembo tusiba ffenna, naye makomera gammwe temusobola nasiba abantu 20,000, tuli 49 million, tebasobola tumalira mu makomera. So nga tugenda mu kulonda kuno, basebo ne bannyabo, njagala mubeere ready, musibe engatto zinywere. Nze njagala obategeeza nti ffe tusimbudde. Nsinziira wano obategeeza nti tugenda kunominatinga ku Lwakubiri nga 23, era oluvaayo nga Museveni bw'alina rally Kololo, naffe tulina rally e Katwe. Bwe tuva e Katwe tugenda Nateete. Bannayuganda mwenna musobola kino kikola. Buno buyinza bwammwe, guno mukisa gwammwe. Buli kyemugenda okukola okutandika ne ku Lwokubiri kigenda kubeera mu mateeka. Saagala mutiisibwetiisibwe. Eno embeera temulinda Kyagulanyi yekka gye bateekerawo, nammwe musobola okutandikira yonna gye mutandikidde. Gwe yeetegese okubeera slave, tetuli mikwano gyo. Gwe yeetegese okubeera slave, tetuli naawe, genda ewaka. Oyo atya ekkomera, bino biveemu, bino bya ddala, ffe tugenda mu bya ddala. Nze ng'omuntu nkimanyi, era twafunye information tibeetegese okukwata buli muntu yenna yenna neetoolodde. Ne bwe naaba nyina kulinnya booda, njaggirinnya. Amazima ga Nalunkuuma, temugenda kutiisatiisa, temugenda kutusayira ensinga. Mwenna mwenna Bannayuganda, mbabuulira nga pulezidenti gwe mwalonda era gwe mugenda okuddamu okulonda, obuyinza bwabumpa nange mbubawadde. Buli omu alina obuyinza. Bano abantu babalinaako obuyinza, tebabatiisatiisa, temutiisibwatiisibwa ne bano bapolitician be baguze. Tebalina gwe boogerera, mweyogerera. Tebalina gwe bakiikirira, mwekiikirira. So temutya. Sibasuubiza nti bigenda kuba birungi byerere, no. Kuno okulonda kugenda kuba kwa ntuuyo, kugenda kuba kwa maziga. Kiri eri ggwe. okusalawo amaziga oba entuuyo, kuba byonna bitungununa newankubadde bijja kuwa ebintu byanjawulo. Mu kulonda kuno mugenda kubaamu obulumi, mugenda kubaamu okusiba mu makomera, mugenda kubaamu tiyagasi, mujja kubaamu tukuba kibooko, naye mbakakasa oluvannyuma lwa byonna tugenda kuwangula. Bagenda kukola effujjo, bagenda tutulugunya, naye ku nkomerero tugenda kuwangula. Mbakakasa ku nkomerero tugenda kuwangula, era bwe tuba tetunawangula mumanye nti si yenkomerero, naye nga gye binaggwera tujja kubeera bawanguzi. Bwe tuba tetunaba bawanguzi mumanya tebinakola ki, temulina kye mugenda kufiirwa n'ekimu baganda bange, okuggyako emigwa n'enjegere gye babasibye. Temulina kye mufiirwa. Ababanyigiriza balina ssente zammwe, balina obugagga bwammwe, balina eddembe lyammwe, okusingira ddala balina ebiseera byammwe eby'omu maaso. Tugende tulwane twenunule. Bwe tutenunula tewalibaawo muntu yenna yenna gwe tugenda kwekwasa nti tetwerwanako. Tukole buli kye tusobola baganda bange, kuba tewali gwogenda kunnyonnyola twagezaako ne tulemwa. Kuno kuwangula oba kuwangula. Eky'omukisa omulungi amateeka gali ku sayidi yaffe, eky'omukisa omulungi abantu bali ku sayidi yaffe, eky'omukisa omulungi obuntu bulamu buli ku sayidi yaffe, eky'omukisa omulungi Katonda ali ku sayidi yaffe. N'olw'ensonga eyo tugende bassebo ne bannyabo, tunominatinga ku Lwakubiri nga 23. Bwe tuva ku nomination tujja kwogerako eri abantu e Katwe ku kisaawe, nga Museveni bajja okwogera n'abawagizi be e Kololo. Twategeezezza poliisi era ebbaluwa gibalaze yiino, twagiwandiikidde dda poliisi ng'amateeka bwe galagira. Njagala kuva waggulu bassebo ne bannyabo nga mbakakasa nti nze ng'omuntu sigenda kuwanika, naye naawe tokisuubiza nze, kyesuubize ng'omuntu, kyesuubize ng'omuntu nti togenda kuwanika, kyesuubize ng'omuntu ku lw'abaana bo b'ozadde ne b'otanazaala, ku lw'abo baganda baffe abali mu makomera n'abo abaawambibwa, ku lw'Abannayuganda bonna abagobaganyiziddwa ku mataka. Tugenda kuwangula, tugenda kufuna eddembe lyaffe, tugenda kweyagalira mu nsi yaffe, oba Museveni ayagala oba tayagala, oba abo bakozesa bona baagala oba tebaagala. Tusimbudde, tetugenda kudda mabega paka nga tuli mu Uganda eyagaza buli omu. Mwebale nnyo, mwebale ddala.